Hadija Namyalo ow'emyakaana nga mutuuze ku kyalo Katengo mu Town Council y'Ekyotera mu District y'Ekyotera atubidde n'omwana w'emyaka 15 oluvannyuma lw'okulwala omusujja ku myezi esatu. Namyalo agamba nti yazaala omwana we nga mulamu bulungi kyokka oluvannyuma lw'okukubwa Yaabwe emyezi esatu yatandika okukyuka mu mbeera. Omwana ono ye Adan Mutiikanga nga bw'omutunuulira oyinza okulowooza nti wa myaka 6 wabula nga wa myaka 15 anti ne gye buli eno Mutiikanga tavanga muwadde ekigambo. Yafuna omusujja ngamba bamusujja guno ogwa bulijjo gutubeera nago nitumba bamujjanjaba ne gweyongera paka bwe yatuuka nga gubeera gumukuba nga yeesika nenfuna ku ddagala egganda ne bampa ku zungu ne mbeera awo nga mbonabona naye mpaka myaka gy'alina kati 15. Ekyennaku omwana ono asiibasibiddwa ku muguwa ng'embuzi okwewala okubula n'okumewaza abantu ab'emitima emibi abasobola okumutuusaako obulabe era ng'olumu maama we baamusindikira poliisi olw'embeera bamuliraana gye baala baamuyisaamu kyokka ng'agenze kuyigga kyakulya oluvannyuma lwa bba John Mutiikanga eyali amutulugunya okumulekawo. N'embeera naye nga mwerabirira musajja n'angoba n'entandika okubonaabona n'omwana n'entandika okufunira ku mpeke mu bujjanjabi mu ddwaliro erya gavumenti naye siina kyakulya, siina kyakunywa, siina mulimu gwe nkola musiba busibi kumuguwa kata w'omwana tamuliiko ate ennaku zino ebiseera bino baŋŋamba yafa nawe we yangubaganya n'envaayo kati yafa nasaamuziika namuziika olw'obusungu buli nange saddayo. Namyala agamba nti yagezaako okuyiiya n'okufuna obuyambi bwonna obusoboka omwana awadde mu mbeera wabula obufunda bw'ensawo bwamulemesa. Ono agamba nti embeera emuyinze nga n'ekyokulya wammante kyokka nga ne waasula waliwo namukadde eyamuwaawo wabula ng'embeera gye basulamu nayo teyeeyagaza. Waliwo wano omukadde eyatuwaawo akataka otwazimba ennyumba ambeererako n'andabira neŋŋeya nennoonya akamere n'ensaka wano wetusula n'omwana wange naye baawe atabuka nga olumbe lutabuse nga lumukubye asula atulinnya bulinnya atugulubana bintu n'abigwamu. Asabye omuntu yenna asobola okumukwasizaako amuyambe kubanga embeera emuyinze era n'ategeeza nti mu mirimu gy'asobola okukola asobola okulunda enkoko kubanga zo tezimwetaagisa kuva waka olwo n'asobola okukola nga bw'alabirira omwana we. Ssebo ne bannyabo mbasaba munyambe ayina akayambi konna konna akanyamba ku mwana akayumba ketusulamu olumbe lumukuba ekiro angwira nanninya ntula butuuzaawo siina mulimu gwonna. Wenkola naye obwenkoko nsobola okugubeera nawo kuba enkoko ogita neebeerawo n'olundalunda mpolampola. Namukadde Ruth Babiri e Namasiko nga wa myaka 82 omuzirakisa eya Wannamyalo n'abaana be bonna aw'okusula agamba nti abantu bano beetaaga obuyambi bonna obusoboka naddala obw'emmere n'obw'ensimbi enkalu. Namasiko agamba nti Namyalo amulekera omwana n'agenda okunoonya emmere wabula singa enkuba etonnya olumu alemererwa okumuggyayo olwo n'awalula muwalule. Bayamba omwana ono bamuyamba omukazi wattu ono n'omwana we bamuwaako okulya nga bw'abadde asabye nti alunda obukoko ayinza okusobola okulunda obukoko kubanga ajja kubeera n'omwana nanga omwana bwamulekawo ng'agenza okusaka emmere sisobola kumugya mu nkuba olulala nagonayo ekigo nga musika nange simusobola mabega gaakutuka amagumba gannuma. Stella Nandawula ne Robert Nsubuga BBS Telefina, Jotobadde.